إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبو الغندا بيبتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعد الله أوقاتكم بكل خير وحياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم Ibaduba Allah tabaraka wa ta'ala tuchagenda maso na umusomo gwaffe oguyitibwa silsilatu durusin hawla aljannati wan nar omuyotwa gumala kati tutambula ne jana ya Allah subhanahu wa ta'ala wa barakallahu fikum wa kathara Allah min amsalikum erolwa lero biiznillahi tabaraka wa ta'ala njagala tukwatagane nere kichya eyokusatu biiznillahi tabaraka wa ta'ala kujana ya Allah azza wa jalla njagala tukwatagane nere kichya eyokusatu biiznillahi tabaraka wa ta'ala kujana yo wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala wa barakallahu fikum kakati olwaliyo biiznillahi tabaraka wa ta'ala njagala tutunuliro batulabe ekitibwa obo mutoku gamba nti al imanu bil janna wan nar ekitibwa okukkiriza janna ya Allah tabaraka wa ta'ala n'omuliro gwe shara'an mu mateeka wa mushariya yaqumu ala arba'ati arkanin kiyimirirawo ku mpagi nnya ekyokukkiriza janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kiyimirirawo bakirina empagi nnya biiznillahi tabaraka wa ta'ala وبارك الله فيكم ان باجزينيا نكورو نيو مكوكيريزا جنا يا الله عز وجل نمكوكيريزا اومليرو غوا الله سبحانه وتعالى ان باجي سوكا بارك الله فيكم اتوغامبا انتي الاعتقاد الجازم اوكوكيريزا اوكو نمدلا اوكو ايكيممتي اوكو تاليمو بوكينديفو اوكو تاليمو كوبوسا بوسا كونا ناكامونا كدغالا okukiriza okunywevu bi anna aljanna nti mazima ddala ejjana ya Allah tabaraka wa ta'ala haqqun ya mazima wannar n'omuliro gwa Allah azza wa jalla haqqun nago gwa mazima kubanga wali ababiwakanya kati gwe ng'omuisiraamu ayagala okubeera omusiraamu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala yakkiriza ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala nga kyaba kugambye mu Qur'ani ekitiibwa ombaka kyaba kugambye mu ahadithi ze okikkiriza eyo mpaji nkulu nnyo ku bintu ebyo bibiri al-i'tiqadul jazim okukkiriza okwa namaddala bi anna al-janna haqqun nti mazima ddala janna ya Allah tabaraka wa ta'ala ya mazima wan nar haqqun n'omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala gwa mazima wa hadha ihtirazun an qawli man qala min al-falasifa bi anna al-janna wan nar وأمور المعاد كلها وكلها خيالات لا حقيقة لها
Echo bo chikiriza buotyo, bo maru chitegera buotyo, bo chigambibwa bwe chitiyo. Chiba chitegeza nti chimaze okuwandula n'okuteeka bali n'okusuula eri kasasiro ekigambo kya bannassa falsafa okiwulidde kigamba ababoofu abagamba nti ejjana ya Allah tabaraka wa ta'ala n'omuliro gwe n'ebintu byonna ebikwataganako n'enkomerero n'ebintu byonna ebikwataganako n'enkomerero mbu byonna wakayima na wango tebirina butuufu bwabyo kugamba si bituufu ziringanga ngero ziringanga kugamba biringanga bikosyo kulimba kwegamba si bituufu mbu tebiriyo era si byakubaayo waman qala bidhalik abagamba bwe batyo mbu tebiriyo bya bulimba tebirina butuufu bwonna aboogera ekyo ikhtalafu baayawukana هل كانت الرسل يعلمون أن هذه خيالات أم لا؟ أبا بكبا الله تبارك وتعالى أبا في بالي بمانينتي أبين توبي وكايمانا وانغو تبيليو وبند ويتك رزبولون جمدوا الله سبحانه وتعالى تقولي لزالك شينو غاتولي بيزي نوتا بيتك رزبولون جي آتينو ليتو بزيبو بارك الله فيكم كان زرم تغامبيه nti ensonge soka okuyimiriddo okukiriza ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala n'omuliro gwa Allah azza wa jalla kwe kukiriza okkakasa kikumi ku kikumi nti ejjana ya Allah ya mazima n'omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala nagwo gwa mazima ekyo bwe kinaabeera bwe kityo oba olwanyisizza oba owakanyizza oba osudde kasasiro ekigambo ky'abamu ku baboofu abagamba nti ejjana ya Allah n'omuliro n'ebintu byonna ebikwataganako n'akhira ebyo wakayima na wango tebiriiyo era abagamba bwe batyo ababoofu abo ate bo bennyini baayawukanamu emirundi ebiri ku kigamba kitya ku kigamba nti abaffe ababaka ba Allah tabaraka wa ta'ala baali bakimanyi nti ebigambo by'ejjana n'omuliro n'ebino by'akhira mbu wakayima na wango oba nedda qala ba'duhum abamu mubo mu baboofu abo ne bagamba nti naam ababaka ba Allah baali bakimanyi nti ebintu ebyo wakayima na wango lakinnahum wabula bo kadhabu limaslahati ljumhur mbu baalimba abaddu ba Allah tabaraka wa ta'ala mbu ababaka ba Allah baalimba abaddu ba Allah tabaraka wa ta'ala limaslahati ljumhur mbu olw'okulongoosa society oba olw'okulongoosa abantu okiwulidde oba olw'okutereeza abantu abonna ababoofu abafaanaganako bwe batyo summu ahla takhyil ne baba nga baatuumibwa ba ahla takhyil abagamba nti ebintu byakhira jana simanyi muliro ebyo khayalat amakulu nti wakayima na wango okiwulidde wakayima na wango era bana bagamba nti ababaka ba Allah tabaraka wa ta'ala bali bakimanyi naye baalimba okiwulidde mbu olw'okutereeza abantu okiwulidde yalzamu min qawlihim hatha ekigambo kyabwe ekyo ne kiba nga kireetera oba kwegamba nga kivaamu kwegamba wasfa rusuli bilkhiyana okutenda ababaka n'obukumpanya so nga ate akida yaffe tulaga bulungi nnyo nti ababaka ba Allah tabaraka wa ta'ala wallahi tebalimbangako n'akamu n'akeddagala era okulimba tekyali kitendo kyabwe baatendebwanga n'okwogera amazima okiwulidde baatendebwanga n'okwogera amazima kakati gurupu ey'okubiri ate mu baboofu abo abagamba nti ebintu by'ejjana n'omuliro n'ebikwataganako n'akhira khayalati mbu wakayima na wango kati bano abookubiri ku kigamba nti ababaka baali bamanyi kugamba baali bamanyi nti ebintu ebyo wakayima na wango bano abookubiri bo ne bagamba nti kugamba arrusul ababaka ba Allah tabaraka wa ta'ala juhala mbu tebamanyi okiwulidde bajega tebamanyi ka aqwamihim ng'abantu baabwe
Ochiwulide ngiraba gamba nti yadhununa mbu ababaka bano balowooza anna aljanna wannar mbu ejjana n'omuliro hakika mbu byamazima weebiri wa innama hiya khayalat nga bano ababoofu bakakasa era bagamba nti ebintu ebyo wakayima na wangu kati abo ababoofu ab'ekika ekyo fasummu ahla tajhil ne batuumibwa abagamba nti ababaka ba Allah tabaraka wa ta'ala bajuhala mbu baali tebamanyi era yalzamu min qawlihim haadha ekigambo kyabwe ekyo ne kiba nga kireetera wasfa rusuli okutenda ababaka ba Allah alayhim salatu wassalam biljahal n'obutamanya n'obutamanya so nga ate ekigambo ekyo ekyejjana n'omuliro wallahi kyamazima era weekiri kituufu kikakafu obujulizi ku nsonga eyo obukiyimirizaawo obuyimirizaawo nti ejjana ya Allah ya mazima n'omuliro gwa Allah tabaraka wataala nagwo gwa mazima obujulizi buyitirivu nnyo era nga mu bwo kullu aya buli aya yonna au hadith sahih oba hadith entuufu yonna tadammana dhikra aljanna ngerimu okwogera kujjana okwogera kujjana ya Allah tabaraka wataala au nar oba omuliro shara'an musharia fahuwa daliluna ala dhalika buba bujulizi obumala era obwenkukunala ku nsonga eyo ku nsonga eyo eraga nti ejjana ya Allah tabaraka wataala oba egamba nti ejjana ya Allah azza wajalla ya mazima n'omuliro gwa Allah tabaraka wataala gwa mazima bituufu okiwulidde wamin asrahiha dalala kugamba ate obujulizi obusinga okukijjayo nekibeerera ddala kkiriya bulungi nnyo tijjana ya Allah ya mazima omuliro gwa Allah tabaraka wataala gwa mazima qawluhu alayhi salatu wassalam kye kigambo ky'omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam kyeyagamba oba hadithi yagamba nti man shahida an la ilaha illa Allah omuntu yenna akakasa nti tewali kisinzibwa mu mazima oba mu butuufu okujja kwa Allah tabaraka wataala wahdahu la sharika lahu aliyomu tewali kisaana kumugattibwako tewali kirina kumugattibwako nakamunaka eddagala wa anna muhammadan abduhu wa rasulu era omuddu ono nakakasa nti mazima muhammad mubaka we muddu wa Allah era mubaka we wa anna isa abdullahi wa rasulu era nakakasa nti mazima isa muddu wa Allah era mubaka we wa kalimatuhu alqaha ila maryam nekigambo kye yatwala ewa maryamu wa ruhu minhu waljanna wetwagala ennyo waljanna haqqun era nakakasa nti mazima ejjana ya mazima wanna haqqun era nakakasa nti n'omuliro gwa mazima adakhalahu llahu ljanna allah muyingiza ejjana ala ma kana min amalin kugamba ku mirimu gye yakola okiwulidde bulungi allah tabaraka wataala muyingiza ejjana ngeyo hadithi muttafaqun alayhi hadithi ntuufu min hadithi ubada ibn samit رضي الله عنه وبارك الله فيكم كاتب ابو بجلزي صريح كغبا صريح بجلزي كغبا بوانكوكو نالا بولي كيري يا بولونجي نيو وبولاغا نتي جانا يا الله يا مزيما نومو يلوغوا الله تبارك وتعالى غوا مزيما بنا بابوفو وبغامبا انتي بي خيالات موكايما نا وانغو ابو تتوغيني لا كوبيابو وبجلزي تبولينا مو قران يشتيبوا nga buyitirivu nnyo owekitiibwa Allah subhanahu wataala weyayogerera ku jjana weyayogerera ku muliro okiwulidde bulungi obujulizi bungi weyayogerera ku jjana Allah tabaraka wataala weyayogerera ku muliro n'olwekyo nekitegeeza nti jjana ya Allah ya mazima n'omuliro gwa Allah subhanahu wataala gwa mazima wabaraka llahu fikum arukunu thani empaji eyokubiri al itiqaadu okukkiriza kikumi ku kikumi okukakasa kikumi ku kikumi nga temuli kubuusabuusa bi anna fil janna nti mazima ddala mu jjana ya Allah tabaraka wataala min anwaai naimi mulimu ebika byebyengera ma la ainun ra'at amaaso nga tegabirabanga nako wala udhunun samiat wadde amatu okubeera nti gaali gabiwuliddeko wala khatar ala qalbi basharin wadde okwekuba ekifaananyi oba okufumiitiriza mu mutima gw'omwana adamu oba mu mutima gw'omuntu kama sabata dhalika anhu sallallahu alayhi wa sallam nga ekyo bwekiva oba bwekiri ekikakafu ku mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam muhadithi twagira bake mabegaawo biidhinillahi tabaraka wataala ngegambe etya nga Allah tabaraka wataala agamba nti a'addatu liibadiyassalihin natekerateekera abaddu bange abalongoosa
abantia, abanjaula, abanzikiriza mbutufu boku nzikiriza, nibewala shiriki, nibewala obukafu, nibewala bidai, nibewala obunanfosi, nabatekera tekera, amakuru mujjana, mala ainun raat, wala udhunun samiat, wala khatar ala kalbi basharin. Washuli denga Allah bwagamba subhanahu wa ta'ala, biyabatekera tekera, mujjanayi, yechitibwa, yechitibwa Allah tabarak wa ta'ala, tumusabaji tuwe, barakallahu fikum. Kakati, ngabwe bidi nti mujjana ya Allah tabarak wa ta'ala mulimu ebyengera ebitagambika ate mungeri yemu ne muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala mulimu azab ezitagambika ngabwe twalaba mu misomo jaffe ngatulaba ku muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wa afdalu na'imil janna ekyengera kyejjana ekisingira ddala ebyengera byonna an-nadharu ila wajhi Allah ta'ala fi al-janna kwe kutunula ku chenyi cha Allah subhanahu wa ta'ala mujjana amakuru kwe kulaba ku Allah wa fi azza wa jalla mujjana nga Allah boyagamba subhanahu wa ta'ala tuwujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira musurat al-qiyama abiri mubiri abiri musatu kati Allah agambye ngebyenyi oba abantu nga batunulidde owekitiibwa Allah tabarak wa ta'ala amakulu nga bamulaba tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ekyengera ekyo akituwe filjanna ekikigenda kubeera mu jjana barakallahu fikum. Naam, kakati owekitiibwa Allah tabarak wa ta'ala n'agamba mu aya endala nti lillazina ahsanu lhusna wa ziyada abalongoosa abatya Allah tabarak wa ta'ala abawula Allah azza wa jalla abamukkiriza mbutufu bw'okumukkiriza nibewala shiriki, nibewala ukafu, nibewala bidai, nibewala ebintu byonna ebikyamu, nibatya Allah tabarak wa ta'ala, nibakole dini, ngowe kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, weyajiba tuma, aha, balina ki alhusna, balina obulungi, wa ziyada, plus, amakulu nenyongeza, oshuulide bulungi, balina obulungi nenyongeza, falhusna, ekitiibwa husna barakallahu fikum, hiya aljanna, ya jana ya Allah tabarak wa ta'ala wa ziyada atenyongeza hiya nadharu ila wajhi Allah al-karim kwe kutunula oba kwe kulaba kuwa ichitibwa Allah subhanahu wa ta'ala katiba nabati ya Allah abalungu sa abanatawhidi bani uwa ichitibwa Allah subhanahu wa ta'ala ya batege kira ejana nga bagenda kuyingira jana ye uchulide bagenda kuyingira jana atenga ya batege kira nenyongeza jana pulasi plus chechi amakuru kutuna oboku laba ku Allah subhanahu wa ta'ala kama kala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nguwe chiti wa nabwa fi Muhammad alayhi sallatu wa sallamu ya gamba ki itha dakhala ahlu aljanna aljanna abantubo mujjana wibana ingira ijjana abantubo mujjana wibana ingira ubabu wibana amaluku ingira ijjana ya abwe kala agamba yaqulu Allahu ta'ala wajtibu Allah subhanahu wa ta'ala agenda gamba turiduna shay'an azidukum abange abo mujjana muina che mwagala chonna nchibongere fayaquluna bagenda kwanukula pamugambe alam tubayyid wujuhana owange mukama waffe ebyenyi byaffe tobiyerusiza kugamba kutangalijja bitangalize ocholide otuwadde tuyingide janayo alam tudkhilna aljanna tutuyingize jana watunajina minan nari ateno tutasa omuliro omuliro gwo ogwocho kamala ogujuta adhabu zitagambika qala atinga bobalaba kugamba ntite ateka kati chichi biyingira byo nabibidina mujana balaba badili matidi bona ateba wonyo omuliro ochulide emizira jakubyedda alhamdulillah alladhi azhaba anna alhazan washulid inna rabbana laghafurun shakur washulid emizira bajikubyedda inna kunna qabl fi ahlina mushfiqin famanna allahu alaina wa waqana adhab as-samum allah tasizo muliro atuwadde chengira chejjana emizira bajikubyedda bayingidde dejjana balaba byengera bibali mu biyitirivu kati Allah tabarak wa ta'ala kubabuze ekyo balaba ati atika kati kichati kinzo kuyongera kichisinga bino ochulide atika kati chi ngachivawa ye qala
نبي أغنب صلى الله عليه وسلم فيكشف الحجاب وكتب الله تبارك وتعالى أجيوي جيجي يريدون مسوك مرعبا فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل فقنا كتزولا والله تولي جنتوشو نتبا ويردوا ekisingo okwagalibwa gye bali n'okubeewuunyisa n'okubeera nti bakisiimye okufa obufi ekiyitiridde byonna babisiimye naye ate kino kyo ate kisiimo okuyitiridde okukamala obukamazi tewali kigenda kuba nga kibaweereddwa nga kye kisinga okwagalibwa gye bali minanathar ila rabbihim azza wajal okusinga okulaba ku mulezi waabwe w'ekitiibwa allah tabaraka wataala ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية ورفنما نبوه صلى الله عليه وسلم ناسما آيه للذين أحسنوا الحسنى وزيادة إرم سورة يونس آية يكمك أبيل مكاجة إيون حديث سانجبوا ممسلم نتريكو متوانا قلنا وبارك الله فيكم نعم impaje yokusatu al i'tiqadul jazim okukiriza okwanna maddala okwekimmemmette okwekimmemmette bidawamihima nti ejjana n'omuliro byakubaawo oluberera n'oluberera wabaka ihima era byakusigalawo ebbanga lyonna wadawami ahliha ate wadawami ahliha ne bannannyiniyo bagenda kugibeera kugamba bagenda kubeerawo oluberera n'oluberera nga teri kufa okiwulidde bulungi nga teri kufa kugamba teri kufa teri simanya ate kubuda teri kusana kubeerawo abomujjana bagenda kubeerawo obugenderevu n'obugenderevu nga bali mu kwenjoyinga okiwulidde thimarul janna ebyengera byejjana ebyengera byejjana ebibala byejjana okiwulidde byakubeerawo oluberera n'oluberera tebikutukawo okiwulidde ate n'omuliro gwa allah tabaraka wataala nagwo bwe gutyo azaabu zaagwo zakubeerawo oluberera n'oluberera terikutukawo okiwulidde bulungi ebyo nno wadhalika ebyo biri bwe bityo biibqaillahi lahuma owekitiibwa allah subhanahu wataala okubeera nti agenda bisigazaawo agenda bisigazaawo yabitonda nga byakubeerawo nga tebigenda kuvaawo n'akamu n'akeddagala n'akamu n'akeddagala la yanfayan tebigenda kuggwaawo tebigenda kuvaawo allah agamba tabarak wataala an ljanna ngaayogera kujja naye khalidina fiiha abadan okiwulidde abantu bano bagenda kubeera mu jjana abagenda ogibeeramu obugenderevu n'obugenderevu ebbanga lyonna dhalika alfawzu lazim okunno kwe kuwangula kwe kwesiima okunene okutagambika suratu tauba aya ya namba 10 wathabata fi lhadithi ate kikakafu mu hadithi za nabbi sallallahu alaihi wasallama ayina hadithi gyeyayogerako n'agamba nti owekitiibwa allah tabaraka wataala agenda agamba nti ya ahla ljanna abanga abantu b'omujjana inna lakum an tasihu kyemulina okukola kugamba olwaleero mubyemba wadde mugenda kubeera balamu ng'ebiyungo byammwe bikola bulungi kugamba kugamba tewali ebiyungo byammwe bikola bulungi fala tasqimu okiwulidde bulungi abadan saqum kwegamba inni saqim nga gundi bwe yagamba nabi ibrahimu alaihi salatu wassalam nti temugenda kulwala n'akamu n'akeddagala teri byakulwala teri byakuziba maaso simanya ate amatu galwadde tegakyawulira simanya ate okiwulidde bulungi mugenda gibaamu mwenna nga muli balamu bulungi muli bajjovu wa antashibu era mubye mulina olwaleero mugenda kubeera bavubuka ebbanga lyonna fala tahuramu abadan temugenda kukaddiwa n'akamu n'akeddagala wa antahyuu era mubye mulina okufuna oba byemufunye byemulina okubeera wa antahyuu era mugenda kubeera balamu fala tamuutu abadan teri byakufa n'akamu n'akeddagala hadithi eri mu musilimu ne mu tirimidhi wabaraka llahu fikum قال تعالى وجتيب الله قام سبحانه وتعالى انت ان الله مزما الله وجتيب لعن الكافرين يقول من بكاف اما قل طردهم من رحمته وابعدهم منها
Owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala yakolimira amakulu yagoba abakaafu mu kusaasira kwe era n'abateeka wala nnyo n'okusaasira kwe owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati Allah kyagamba nti inna Allaha la'ana alkaafiriina wa a'adda lahum sa'ira. Allah tabaraka wa ta'ala yakolimira abakaafu n'abateekerateekera omuliro gwokya sa'ir. Okiwulidde bulungi? Khalidina fiha abadan nga bagenda kugubeeramu obugenderevu n'obugenderevu obujulizi obulaga nti omuliro guno weguli kugamba gugenda kubeerawo ebbanga lyonna ate ne bannannyini gwe abagenda okugubaamu bagenda kubeerawo ebbanga lyonna. Okiwulidde bulungi? Bagenda kugubaamu ebbanga lyonna. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti la yajiduna waliyan wala nasira, tebagenda kufuna wa mukwano yenna yafuke nnunuzi wadde omutaasa yenna. Suratul Ahzab 6:5. Oshuulidde obujulizi butulaga nti ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala byakubeerawo obugenderevu n'obugenderevu. Fi sahihain mu Bukhari ne Muslimu min hadithi Abi Sa'id al-Khudri naka ni sahabu huyu yajitunyumiza hadithi eno agamba nti mpaka yagamba sallallahu alaihi wasallama nti yu'ta bil mauti ka hay'ati kabshin amlah. Nabi sallallahu alaihi wasallama agamba nti ku yaumal qiyama mwana watu okufa kugenda kuletebwa nga kuli mu kifaananyi kyandiga eyebitanga okyulidde etobeseemu kale etobeseemu ekyeru abamu bagamba kyeru nekya bulaka bwe kityo. Kakati agamba Nabi sallallahu alaihi wasallama nti fayunadi munadin, oluvannyuma lw'okuleeta okufa okwo mu kifaananyi mu appearance eyendiga, fayunadi munadin, omukowooza agenda kkowoola agamba atya, ya ahlal janna, abange mmwe ab'omu jjana bamaze okuyingira ejjana bali ne bano bamaze okuyingira omuliro, endiga ereeteddwa nga kwe kufa eteekeddwawo. Kati Allah akowoola ya ahlal janna, abange mmwe ab'omu jjana, fayashira ibun, bagenda kunuuka nuuka bwe bati, wayanzurun, nga baliyingiza. Agamba ki? Owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala, oshuulidde bulungi? Bagenda kushira abba, kugamba kwe kunuuka nuuka nga bwe banakugamba nti waliwo ensonga gundi nga abantu bangi buli omu nanulanula bwati ensi nga giwanvuya wanvuya asobole okulengera. Oshuulidde bulungi oba okuwulira bulungi ebyogerebwa? Okiwulidde? Kakati bwe banaakola ekyo fayaqulu owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agambe nti hal ta'rifuna hadha, kino mukimanyi, ategeeza ndiga eri gye baleese oba ereeteddwa, kino mukimanyi. Fayaquluna, ab'omujjana baddemu bagambe nti naam hadha al maut, naye mukama waffe tukimanyi oku kwe kufa. Wa kulluhum qad ra'ahu, ate nga bonna baakulaba. Okiwulidde? Bonna endiga eyo nga bagiraba. Okiwulidde? Nga bagiraba nga weeri. Thumma yunadi, oluvannyuma Allah tabaraka wa ta'ala akoole ya ahla nnar, abange mmwe ab'omumuliro, fayashira ibuna wayanzurun, era nabo banuukenuuke bwe bati balaba. Agamba ki? Fayaqulu, agambe hal ta'rifuna hadha, kino mukimanyi. Fayaquluna, bagambe naam tukimanyi, hadha almaut, oku kwe kufa. Wakulluhum kad ra'ahu, nga bonna bakulabye, nga bonna balabye endiga eyo. Oshuulidde? Fayudhbahu, oluvannyuma endiga eyo esalwe mu bibiri. Thumma yaqulu, oluvannyuma owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala agambe ya ahla aljanna, abange mmwe ab'omu jjana, khuludun, mugenda kubaamu bugenderevu na bugenderevu mu jjana, fala mauta, teri byakufa. Wa ya ahla nnar, ate mmwe ab'omumuliro, khuludun, nammwe bwe mutyo bugenderevu na bugenderevu egyo mugenda okubeera, fala mauta, ebyokufa tebikyaliyo. Okiwulire? Nakamu nakeddagala. Thumma qaraa, oluvannyuma nabbi nasoma sallallahu alaihi wasallama ayegamba nti wa anzirhum yauma alhasra idh qudiya alamru wahum fi ghaflatin wahum la yuminun. Batiise, okiwulidde bulungi? Batiise olunaku lwaloosi, olunaku olulibeera nga teruliiko kusaaga. Nakamu nakeddagala, Allah azza wa jalla lwalisalirawo ensonga ye. Okiwulidde? Owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala naye bali mugandaalo. Okiwulidde bulungi? Tebakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala ni ebinaabatuukako bajja biraba. Surati Maryam 3:9. Eno hadithi nayo mu ngeri y'emu muttafaqun alayhi.
يجتبوا أكو وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من أمثالكم. نعم إنسان يوكنا وبا إمباجي يوكنا الاعتقاد الجازم وكوكريزو كوانا مدلو كوشي ممت بأن الجنة والنار انتماز مدل الجنة ومولدو مخلوقتان بتوند بي الله تبارك وتعالى موجودتان الآن ويبدي الواريرو ويبدي الواريرو وبارك الله فيكم ngira kutwayo gira kumuliro kiwaluwa baguwa kanya eringa tutandika abawo kanya ntiteguli iwo ochuli debintu bitwabira bako twabira bako bulunji nyo barakallahu fikum. Naam Allah gamba subhanahu wa ta'ala bi yaliyo gira kujanati uiddat lilmuttaqin ejana yateke bwatekebwa nga yabat batya Allah tabaraka wa ta'ala ochuli yateke bwatekebwa uiddat ochuli de bulunji suratu ali imran aya 13 mustatu Allah na yogera kumuliro boyali agogera ko yagama ti wattaqu nara atemu kyenyo muliro allati uiddat lil kafirin ogogwate kwatekebwa ngaguteekereddwa abakaf abajema abashiriku ochulide abashiriku abannanfusi bano banabidia buli kisira babera muzibidia nachi ezo almukaffira ezikafu waza ochulide atine bano ababera muzibidai ezitakafu waza nabo bayinza okubeera mu tageti ya omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala beegendereze ebintu ebyo babirongose babivemu wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan wa kathara Allah min amthalikum. Aha Allah agamba tabaraka wa ta'ala ndi inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira okirabi Allah subhanahu wa ta'ala agambi awadde obujulizi ndi a'tadna lilkafirina yatekera tekera bakafu salasila wa aghlalan wa sa'ira enjegiri enkoligo no muliro gwe ogwocho kamarobo kamazi kitegeza nti weguliya gut yagutegeka nejjala mungeri yemu iddat ochuli yatekebwa yategekebwa kitegeza nti webiri byagwadda ochuli wal i'dadu ekitibwa i'dadu huwa tajhizu kwe kuteka teka ochuli de bulungi kwe kuteka teka ngabona agamba nti a'adadtu ta'ama mazo kuteka teke mmere ebula ko kakati bali mujje muli bannange ochuli de bulungi a'adadtu ta'ama ntese tese mmere kitegeza nti mmere jyo tese tese kasto yogere echo kitegeza buterevu nti mmere weri ochuli de bulungi nti mmere weri. Naam ne mu bujulizi obwongera okulaga nti jana ya Allah tabaraka wataala weeri olwaleero n'omuliro gwe weeguli jamiu nusus bwe bujulizi bwonna alwarida obwajja fi naimi alqabri wa adhabi nga bulaga ebyengera bya kaburi ne adhabu za kaburi mima sabaka dhikruhu mubiri bye twakulembera okulaba oshuulidde emabega wa mima lam yudhkar ne mubitayogerwa oshuulidde wiliyamu twasamba fitina tul qabr twaziraba adhabul na'im adhabul qabri katikwetuli tutambula le adhabul qabr washulid adhabul qabr obujiru sofara gala kubwe butyo bwo nabaduba Allah tabarak wa taala iyone iyone na'imul qabr butuna madiza adhabu katkwata na'im washulid kati obujiru zobwe na ofana gala kubwe butyo washulid barakallahu fikum tadullu ala anna al janna wan nar bonabu berabulaga nti mazime jana no muliro mawujudatani webiri olwaleru webiri olwaleero ngomba kabu yatugamba sallallahu alaihi wasallam anti nismatul mu'min omoyo gw'omukkiriza oba omutima omoyo gw'omukkiriza ta'irun ya'luqu fi shajaril janna oshubulidde bulungi Allah tabaraka wataala aguteeka mbinyonyi ebirungi ne bigenda nga bibojjera mu jana oshubulidde kitegeeza nti jana weeri owekitiibwa Allah subhanahu wataala oba omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba anti innahuma la yu'adzabani bali ababiri abalinga ono tiye kuma musulogwe ate ono atambuza olugambo innahuma la yu'adzabani babonerezebwa okyulidde bali mu adhabu za Allah tabarak wa ta'ala ate adhabu ezo muqaddima ogw'omuliro okyulidde oba adhabu z'omuliro muqaddima introduction ey'omuliro abali bagitandikirawo mu kaburi na'udhu billah saba Allah tutas kitegeeza ki nti omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala weeguli eranga mu nakadi mu adhabul qabri yao omuddu singa yesiriwaza ate bamubuza kino ate awoza simanyi biki ebyo bwe bityo okyulidde bulungi
Allah agenda gabanti ankadhaba abdi alimbyo muddu wange ochuli defa afreshuhu minan nar mumwalirire byaliro nga biva muliro buterevu waftahu lahu baban ila nar mumugulire wo omulyango oguyingira muliro ochuli de ataliko kufuna kumukaddima gwo omuliro nabi agamba sallallahu alaihi wasallam anti awo nyinyi ataliko kufuna bugu muliro omuliro nataliko kufuna obusamba mbiro gwo omuliro nakali muadhabu zo muddo awo muadhabu adhabu alqabr rozigenda maso bitegeeza ki ebyo nti omuliro nejjana webiri olwaleero webiri olwaleero tunulire ekyafaayo kya Mi'raj nabbi sallallahu alaihi wasallama ra'a aljanna yalaba ejjana wadakhalaha najingira nojiyingira wara'a annar nalaba omuliro okiwulidde oluvannyuma n'agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama nti thumma danautu ljanna oluvannyuma nasemberedde ejjana faidha hiya janabidha lulua kugamba nembera nga nalabyemu matiribona okiwulidde bulungi bulinganga busozi bukubba okiwulidde nga matiribona merere wa idha turabu hal misk nga nageza okulaba ngaettaka eryejjana misiki kalifuwa kawowo okiwulidde bulungi waliwo obujulizi obulala nga nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti idha jaa ramadan ramadaani bwejja bwetuuka futihat abwaabu ljanna emiryango gyejjana giggulwawo waghulliqat abwaabu nnar emiryango gy'omuliro ne giggalwawo hadithu muttafaqun alaihi okiwulidde bulungi kiraga ki ekyo baddu ba allah subhanahu wataala nti fahuma mawjudatani al ana ejjana n'omuliro weebiri olwaleero okiwulidde ekyafaayo kyagundi kusuufu nabbi sallallahu alaihi wasallama kusifati shams enjuba yakwatibwa yasiikirizibwa enjuba yasiikirizibwa okiwulidde nakali mu mulembe gwe oba mu bulamu bwe nabbi sallallahu alaihi wasallama fakharaja yajurru ridaahu okiwulidde kwegamba n'afuluma nga essuukaye ey'oku mugongo ng'eseeredde bweti n'egwa n'okugwa ng'agikutte egenda yeewalula abakyamu okiwulidde bano bajjawo obujulizi mu n'olwekyo okukweyesa kukkirizibwa okukweyesa engoye ekyo kifuna akamu n'akeddala tunuulira ekyafaayo n'embeera nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yaliko ate tunuulira ne hadithi yennyini okiwulidde kuba hadithi egamba nti fakharaja yajurru ridaahu faza'an okiwulidde bulungi faza'an mu ngeri y'okutya okuyitiridde kati olwaleero singa bakuba amasasi nga unexpectedly obadde tokisuubira naki okiwulidde sasi ne gabwatuka bomuzi bwatuka wali eri naki abantu babuna emiwabo oyinza okwesanga ng'ono atomedde munno oyinza okusanga ng'oli atomedde ekisenge oyinza okwesanga ng'ono yeerabidde omwana akoze bwati lwaki olw'okutya okubaawo kati ne nabbi sallallahu alaihi wasallam yatya embeera efaanaganako bw'etyo essuuka ye eyawaggulu kale weewuunye sina nkutu gy'ayogerako kubanga eyawaasi yenkutu naye essuuka gye yeesulira ku mugongo waggulu okiwulidde bulungi n'ebeera ng'ekola ki eseeseetuuka ng'egira bweti nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'adduka nayo okiwulidde wasalla bi ashabihi salaata alkusuufi n'asaaza basahaba be esswala eyo thumma taqaddama wahuwa yusalli oluvannyuma mu sswala ng'abasaaza n'asembera bw'ati ate mu maaso thumma rajaca ila alkhalfu ate oluvannyuma nadda emabega bisura mangu nnyo nadda emabega falamma faraga min salaatihi bwe yamaliriza nabbi sallallahu alaihi wasallam esswala qaalu ya rasula allah basahaba ne bamubuuza nti owange omubaka wa allah sallallahu alaihi wasallam kiki ati tukulabye osembedde maaso ate waraainaka takakata ate nitukulaba nga ate odde emabega mu riwaaya mulimu taakharta okiwulidde nabbi n'agamba sallallahu alaihi wasallam ti raaitu ljanna ndabye ejjana hiina raaitumuuni taqaddamtu mundabidde nga nsembera mu maaso wa ahmamtu an akhudha qutfan minha nenjagala okukwata ekirimba abamu bagamba nti kugamba alqudu min alinab okiwulidde wanahwiha ekirimba nga bwona alaba ekyainabu oba ekyempafu oba ekyanankadi bwe bityo okiwulidde nabbi nayagala kinogabwati agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti walau asabtuhu singa ngezezzaako kikwata oba singa nkikutte nkiteebye la akaltu minhu mabakiyati dduniya mwandibadde mulyako wallahi ebbanga lyonna erisigaddeyo edduniya lyesigazzaayo agamba nti waraaitu nnaara ate n'omuliro ngulabye hiina raaitumuuni takaakatu wemundabidde nga nkola ki nga nzira emabega amakulu taakhartu wemundabidde nga nzira emabega
washuri debulu njinga gwesu antago na gweri ya gukula kutia mkambwe gwe fakhashitu an yusibani shayun min lahfiha min lafhiha washuri de nenti ya okubera nti gunkube bugumuli yago oba gunkuba kugame nimi zago oba obukambwe bwago bo ekika kyago washuri de eche chafayo mutafa kuna halaiki chila gachi nabia bilaba chitegeza nti aljanna wanar mawujudatani alana oruwalero webiri oshulide oruwalero webiri waru hadith endala nga nabi agamba sallallahu alaihi wasallam lamma khalaqa allahul janna wan nar allah tabaarak wa ta'ala buyamalo kutonde jana no muliro arsala jibril yatuma jibril oshulide yatuma jibril na agenda mu jana okugira ambula na bananga ani anawo ne janeno nganti nga yonna yetolozeddwa ebyo kunyumirwa ebisikiriza na chi ali na agenda ebyo muliro na ukoma yagende mirundi ebiri ogwasoka ngalaba buli omukumpi ajja kuyingira jana ogoku buli omukumpi ajja kuona omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala kati ogwokubiri Allah nga ajichusiza na jibuli naati anaga ani anajiona ani anayingira jana okusinza kubiyetolo zedwe jana nagenda muliro nagulambula nakati ana anawona omuliro okusinza kubiyetolo zedwe omuliro oshulide bulungi obujulizi bungi oshulide obulaga nti aljanna wan nar mawjudatani alana oshulide olwalero webiri olwalero oshulide bulungi webiri olwalero nabi sallallahu alaihi wasallam obujulizi obulala bwe yatugamba nti iza shtadda alhar webugu mu bweliyitirira oshulide bulungi fa abridu biswala muberenge swala mujongera yoko eya dhuhuri fa inna shiddata alhar min fayhi jahannam o ebugu mwiritiride bweritiyo ochuli deliver mugundi mu bugu muri ya jahannam ko chakwa jahannam ochuli de muriwa yatu kama fa abridu anis swala chitegeza chinti jahannama wali omuliro hadithi hiyo endala ishtakat nari la rabbiha omujo gwaropa iri Allah tabarak wa taala faqalat nigugamba nti rabbi akala ba'dhi ba'dhan rabbi neri day kanfunze neri day ochuli de bulunji neri day ya rabbi nabi Allah tabarak wa taala nagwa nankani nagukiriza guberenga gusenzi sabiri ochuli de nafasain nafasun fi sayf oru sayf nabi agamba sallallahu alaihi wasallam huwa ashaddu ma tajidunahu wa huwa ashaddu ma tajiduna min alharri oshulide kibugu mwepiti livwenye litiride limufuna oshulide wanafasun fi shita atolu solulala ngalwa mu shita elimbu nyogovu wa huwa ashaddu ma tajidunahu min azzamharir oshulide kwe bunyogovu bulibwe bulira mu mugonde mu shita oshulide mu shita hadithi endala jetuba tufundikira nayo barakallahu fikum ya hadithi ya ejinja وشولي دي نبي صلى الله عليه وسلم يالي ياهو نبا صحابة بي وشولي دي فسامي عصوه تن ناولي دي دوبو زنگالي كوبانغالي آمان فقال عليه الصلاة والسلام نابو زبا صحابة تيابانغ اتدرون ما هذا الصوت ممن يدوبو زيري ودوبو زي چي وشولي دي قالوا الله ورسوله أعلم نبا مقاما دي الله نمبا كوي بيبا مني قال عليه الصلاة والسلام نبي ناقاما دي هذا حجرون اريو جينجا rumia fi nari munzu 70 kharifan diaka sukibu bali atebwa diasulibwa muliro emiaka nsambu ejiise fahuwa yahwi fi nari ila al'an hatta balagha ka'raha dibadderi tambula ngalidi mukukirira liri mukuka ligwa ochulide olwalero lwelituse ku ntobo ya jahannam olwalero lwelituse ku ntobo ya jahannam kati omuji fihi dalala ala wujudi nari al'an mulimu obujulizi obulaga nti omuliro weguli olwalero ngera bo mulimu obujulizi obulaga ala aizami khalqiha oshulide bulungi obunene bw'omuliro obuwanvu bw'omuliro ya rabbi tusaba Allah taso omuliro gwe atuyingize jana nori kibarakallahu fikum jazakumullahu khairan wa kathara Allah min amthalikum omusomogwa vuyemu kono yemutusonyewe gwe musomogwa fe jagade malize yo point sizino نساق الزاو لاتي مميسومه بإذن الله تبارك وتعالى جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.